webale nnyo webalire ddala. Simanyi ddiini mukkiririzaamu naye oba oli musiraamu oba ng'oli mukatuliki. Kati nze ndi mukatuliki. Senga ekereziya entwala ey'evvumba Catholic parish nga parish yange bafaatha abaliko babwanamukulu n'abalala. N'owulira nti munaye bwanamukulu baamukutte mu loogi ng'alina omuvubuka gwa siyaga. Kitegeeza bwe babadde bagenda kungatta ku lwamukaaga olwaleero nga lwakubiri ntandika okunoonya ekereziya endala gye banangattira. Kati olwaleero bwe tuwulira nga paalament ate kitandisa okwonooneka okuva emabegaawo ekisinza okwonoona paalament gwe musimbi ogwo n'ebijolobera ndoze bitambulidde ku mirimu gy'abammemba ba paalament. Omubaka wa paalament abeerayo, nze omubaka wa paalament antwala owantu te constituency. Duli mu ansadi baakulaga ti yayogere wadde ekigambo emyaka ebiri n'ekitundu giyiseewo nga tayina kigambo kyayogedde wadde ku floor ya paalamenti ng'ogy'okuli okulonda agende tagenda nti yes no. Naye okutwala ensonga nti zino mu constituency gyenva kino kyekiriyo byonna nga tokirabye. Kati byonna byonna paalamenti gyatuuka ekiseera ng'erimu abakuba campaign bane mu nsindikayo nange ŋŋende ndyeko sitayiro ya mugenzi Katolo Bwama nga ebyokuteesa n'amakulu agava mu paalamenti mpaawo. Wabula ng'ekisigadde bantu tugendeyo tutuukeyo batulayize tuyise amateeka agatufevalinga tweyisiza omusimbi tweyongeza omusaala kati kyekifaananyi paalamenti kyetandisa okulabirako. So edda obanze natokamu n'enfuna n'ekirowoozo kozi oba paalamenti eneeyawulwemu ababaddeko ko mu paalamenti abantu ng'amakumi ataano babe nga batuula mu paalamenti eya waggulu. Because my dream is also to be in parliament at one time. Nechitandisa okufa n'ogamba yee. Honorable nti bwegamba nti olakitandisa okufa ogenda n'olaba nga ewantu gy'ogomba okugenda. Mubaka wa parliament recent era wano mu debate yabaddewo nga honorable aliyo nga alese gundi ku floor ya parliament. Lwaki temwagala tukyogereko wano? Yavuddeyo n'agamba naye I don't know Luganda. Naye bulijjo ntwala w'ekitiibwa ng'ekigambo ekiki ekirungi kumbe it is connected with corruption. Nga ekigambo ky'ekitiibwa nga kiweddemu olw'ensa saate lulinga omuntu okuyita ow'ekitiibwa kati sime na ttaamu gye tugenda funa mu Luganda yaba akawumbi kamu ne miliyoni lusanvu ekifaananyi ekyo kireka walida opposition ng'ali mu ssaga ez'ekikula bw'ekitiibwa. Weebale nnyo weebalire ddala ndowooza literal omusango ogwo guba nga gugenze mu kkooti tetwali guwadde sauti zaffeffe ngaffe lwaki ntuba tuli mu preemptinga ebiyinza okubanga bujulizi obugenda otwalibwa muki mu kkooti. Naye kanjogere ku gwampuuga lwansonga ogwete teguli muki mu kkooti. Sinaakuulirayo kkooti eriga nti eri mu kunoonyereza oba kutuuza ku musango gwa Mathias Mpuuga. Bw'oba wasomako history wa South Africa wasoma ku Great Trek ndowooza Mathias Mpuuga akyali mu process ya Great Trek mu byobufuzi olugendo olise magendo gye yatandikira ali mu Mengo. Emengo n'avaayo najja mu Subi 2011. Mu Subi 2011 n'avaayo najja mu DP. Mu DP n'avaayo najja mu DP block. DP block avuddeyo ali mu Nupu kadeka. Biri abiri mu mukaaga. Aira inajalaga. Lwaki? Ate nabo wetegereza historically gy'abadde ajayita. Aleka amazo tabangula. Na bwamala tabangula ye neyongerayo ku lugendo lwe. Kakati mu byonna byonna nze njagala nnyo bakye bayita walk the talk. Bwonna n'okubba enva ne tuwulira ekironga entamu bagisaano kudde taata eggumba limutuze abadde ali mu kulya ku kyennyanja oba ali mu kiwuuta. Enkeera kizibu kya kujja bubbi mu baana abo. Kati Mpuuga alina gurupu emutambulirako eyo emutembeeta Masaka munnange. Sisuubira ino whatever we nti abantu bano bwe boogera ku Honorable Mathias Mpuuga nti byakongera kikumi ku kinnaakyo. It is true naye akikkiriza. Naye etteeka we likugamba ye yali badde omanyi wano munnayuganda tulina ekizibu sorry. Ndoza kigambo ekyo kisikaluba nti kyenyukuta ttaawo naye ndoza teffe kitukaluubirira nnyo. Oba okuwulira nti gunsinze gunsingidde ddala kuba naye muntu akola ki asobya. Kati tu ekigambo ekyongerezebwako eri abo abamuvunaana n'okukola kutya kikutwala okugamba nti badda tuli mu katemba.
oba byufuzi dala byagwayo ne do byufuzi oba dala byagwayo kati twasigala kuberaho nga tunyumyamu oba dala opposition ya Uganda yeliyo gerwa konti omuntu agenda yo nafuna yo kasente bamalo kafuna natambula nakola emirimo genazimba zikalinaze natabida ne kyaddala nsijja kwekwekerera honalebo mpuga akoze bubi nnyo oludda oluvuganya kati naba NRM bonna bonna owulirange baba wa reference amne de yali lead of opposition wa maliwa commissioner wa dechi yakoze obukadde bitano ate bafuba okulabanga yomu kubasinga sente era bwotunula mu ye yafuna ebitano abantu bafune ebina kitegeeza nti ye bamutwala nti wansonga nnyo mu nyago guno bwaba muyizi ye yali yaziga kakati bamuwadde ekisambi kye bamuwadde atenga ensolo ya gisse bamuwadde obukono kakati buli abasigadde ne bagabana akabagoba kekali obukadde obwali bufisse ne batwalako ebina ebina tubaniriza abalabi baffe abalungi abafeeze exclusive nange kingi sande muzirande gamu nasingo w'ensonga pozzi onakolwaleero nga tetunabagenda maaso mbadde nsaba video eno gimpe like ate osubscribing ku channel ya fe ate tongeyongereyo n'omugenyi wa foralero sigenda mwanjula agenda kweyanjula naye nga nze kimmanyi omukugu omutunulizi w'ebyobufuzi mu ggwanga ate nga musomesa sebo tukwaniriza neyanziza nnyo neyanzege abafeeze exclusive tuli basanyufu nnyo nti mutadde tofaali ku ggwanga lino era ndi musanyufu nnyo nti mwantu bonna bonna bwe mwalowoozezzaako mwandowoozezzaako era ne mutkeera ne mutambula ne tusisinkana nga appointment bwe yabadde bane mwebale nnyo mwebalire ddala okukola mulimo guno amanya n'eddoboozi nze Sekizibu Steven omukulembeze wa FDC wa Ssentebe Kyankwanzi District ngojeeko ekyo nti emirimu emirala ndi mwami musomesa wa geography ne computer ne sikomokwo ndi programs officer wa Community Health Advocates Association of Kyankwanzi District nga target yaffe tudiringa sexual reproductive health and rights nga tusinziira ku kibuga Musalaba wetusinziira okw'headquarters essomero kwo kunsinkana sengo n'obozi okunoonyaako si walala Uganda Matters High School ekiboga essomero lya Den Boarding erisangibwa ekiboga mu town ku luguudo lwe Bamusuuta kilomita emu ng'okyamidde ku Starbucks mwebale nnyo mwebalire ddala okutuwuliriza tusona okutulaba n'okutuwa zi likes zonna zonnayo gye musinzidde nga we nkugambe nti leero tulina omuku abasinga okutunulira ensonga z'ebyobufuzi ate nga Ssentebe w'ekibiina ki FDC mu bendo lye Kyankwanzi n'ebitiibwa byonna byonna sijja biddamu byakoze eki byannyonnyodde olunaku olwaleero abalabi baffe abalungi bali mutusaba omukulu ono bangi ku mmwe mwamuwulirako ku maradiyos ag'enjawulo nga attaanya bulungi ensonga z'ebyobufuzi kale olunaku olwaleero tugenda kutandikira wano wennyini musomesa ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogw'omusanvu ndowooza wiiki eno yennyini gye tuli mu kkuba olukumu mutwe abamu ku bavubuka mu ggwanga Uganda basalawo okutambula mu ngeri y'okwekalakaasa nga batwala ekiwandiiko kyabwe sako n'okwemulugunya mu lukiiko lw'eggwanga olukulu oba giyite paalamenti y'eggwanga enkulu nga basaba oweekitiibwa Right Honorable Anita Among speaker wa paalamenti alekulire okwekalakaasa okwo akwabavubuka bo bakiyita peaceful demonstration kubanga ne mu article 29 ya constitution y'eggwanga ebakkiriza nga bannansi okwekalakaasa okw'emirembe baba tebalina gwe balumiza wadde kyebonoonye kyokka ate mu ngeri y'emu polisi y'eggwanga oba ebitongole ebikuumaddembe ne bivaayo n'eryanyi nga litera okukozesa mu bulijjo ne likwata abamu ku bavubuka abo ne libasibira emabega w'emitayimbwa ekikolwa ekyokuba nti abavubuka mu kusookera ddala beemulugunya era batwala ekiwandiiko mu paalamenti poliisi n'ebayimiriza oba poliisi n'ebakwata kikola kya ddembe mu ggwanga Uganda tuba tulina obufuzi obw'eddembe constitution eba ekyakola weebale nnyo weebalire ddala abajjukira kondooza mwaka oguyise bwe baali bawambye gavumenti e Gabon bwahuliranga president ngaraja na banne muveeyo come and make noise mujjemu mukoleke n'ekisoboka okulabanga
muzaya bali baze okuwamba government chimanyi government baji wamba successfully obukulembeze bwa bongo de butwalibwa imbibwali kulembede gwangere myaka ejali mwana nokudda waggulu kakati olwa lero nti muna Uganda awulira reports onazo nezi vayo esokera dala ayigigi wanonga ali mutugamba gamba sente ezibibwa mu buli bwenguzi almost zenkana nkana tene sente zitukoze se milimo ekitegeeza nti eyo weakness esoka nti sente tu isabu kadde 10 atano gakola emirimu egibadde gino kolebwa atano negakola ki negabibwa kyakubiri nti tusuubiranga essiga erya parliament erya government eryo kusatunga ye parliament nti eyina kyeyinza okukola okulabanga tukomya obuli bwenguzi ng'ogyeko kuyisa amateeka wabula to walk the talk. Kakati bwaba batugambye mu census eyakayita eno eri most recent nti emyaka egisinga mu ggwanga lino ly'abavubuka by natural rule omuvubuka akyalina obudde buwanvu nnyo okubeera mu nsi muno okusinga omukadde w'emyaka ensanvu kuba ekyo kiba kiyina okuba under normal conditions ow'emyaka ensanvu gwe ne bw'oba olidde n'olina omusawo yenkana atya nti emyaka gijja kutuuka ekiseera nga God tasobola kwongerayo ddakiika n'emu era tusobola okuwulira abatera okuwangala ennyo baba mu myaka 10 ne tukungiriza kati olwaleero omwana ayina emyaka 2 ayina emyaka 3 akyayina emyaka amalala 40 bw'ogatta ku 2 okuweza emyaka 6 ng'awulira okusobola ofuna omulimu ku district ayina okusooka n'asasula obukadde 10 asobukadde 5 akakadde kamu okusinziira ku mulimu gw'agenda ofuna olwaleero aba n'ensonga bw'awulira nti ate ku parliament eyali badde essiga eritwala ekyokulabirako nti nedda sipiika bwe bateeka obulango ku radio nga balina bye balanga bateeka ku radio yeebukeddya obumbi n'obumbi ne bugenda n'owulira nti munnange nti sipiika wa parliament n'abalala bwe kituuka mu kumusaala ate baggonnomodde ne baguteeka eri nti sipiika n'abalala abatuula ku parliament ku parliamentary commission bakwata obukadde obuli mu 1,700 ne babwegabira obunaalyako ebitano mwanaalyako bwebiti kiza byonna gye biggweera nti kiba kiina kyettandika otwoleka nti nedda wali omuvubuka ayina okuvaayo najja n'alaga obutali bumativu which was a peaceful demonstration lwaki nti mu wiiki y'emu okuba emabega nti tunafu twakwa 23 abaali batakaya na sekikubo okuva Sembabule mu Lwemiyaga county bajja ku parliament parliament n'ebaaniriza sisubira nti baayina nnyo procedures ze bagoberera ne babatambuza ne babambusa wagule wa sipiika n'abalaba kati kitegeeza bali bawakanya butali bwenkanya honorable Sekikubo bwe yabatuusaako atuta amataka gaabwe nga bali bakireyiminga kakati bana Uganda bayina ensonga olwaleero nti bannange parliament obulyake bususse wano wulira bwe basibye abali mabega w'emitayimbwa ababbye sente eza cooperatives wulira abegabidde za parliamentary commission wulira abagenze ku ngende ezitali zimu oba ezitali zitya wulira abatutte abaana baabwe ne basoma ku zisikale za gavumenti bonabona nga basinziira wana kitegeeza wali waliwo ensonga naye nti olwaleero ndowooza President Museveni atera okugamba nti wa mu nsiko n'emyaka 40 ndowooza kiri ekyokubeera nga yava mu nsiko kikyali pattern pasho ku biki byakola lwaki gamba kikyali pasho patan pasho kubiri byakola nti bwe engeri gye yajjamu n'ogamba nti anedale katuve eno omuba mu nsiko gira emyaka egy'omu ekyo 8-9-95 9-9 tuve ne ssemateeka nga gwe tukutambulirako mu kalulu tujje mu maaso nsuubira okuteekamu ebintu bino ogamba nti anedda abantu banabanga bo bannayuganda nga balina kye batakkaanya nakyo bajja kujja mu ddembe bakwate ebipande batambule batuuse ekiwandiiko kyabwe ewa sipiika oba w'omuntu omulala yenna ali mu buvunaanyizibwa then ebeere basis y'okutandikirako lwaki nti senga nze nkulemberamu ekitongole ne nkwata 5,000 ne ngasaasaanya bajja kunzizayo emabuza bambuuze kyali mu bajeti kyekisooka bwe kiba tekyali mu bajeti mwatuula ne mukiisa kyakubiri bwe muba nga tekyali mu bajeti ne mutuula ne mukiisa wozita ni emergency because waliwo emergency ogaa nti munnange kino ebududa ettaka liggwiridde abantu kati olwaleero tugenda mu process eri ewanvuwa okufunayo rescue money zijje zibayambe kati nayo tuzaakauntingire mu butuufu bwazo nga bwe zirina okubeera so naye poliisi bwe tuba tuzzeeyo eri ku ngeri abantu bano gye bajjamu
nti tewa mwaga nyagwo nagwo nagwo nabantu bano otherwise chori but na peaceful nzinatira ngo kiraba bantu bagama anti munnange police ebaganya tulabanga kyatula kitinga attention namwe abamawulire mujye ne mukikwata nwanga sini zikoza makuru sate singo botambula ni batuka speaker n'abalindira wali mu lujjalwa parliament batali ngideri munda mu chambers nateka otenti ekiwandiko nabateekawo ekitabo mu batukidde ne basaininga n'aba wa assurance oba omuntu omulala yenna yenna gwe yali badde alonze because speaker this time teyabadde mu position ye kutu kukwata kiwandiiko kino lwaki nti ensonga zino zali zimukwatako ng'omuntu Honorable Anita Among, lwansonga emukubadde bisabibwa iye kenyine nyine yakolechi alekulire neye Honorable Tayevwa atabadde ku nsonga zino za kumusaba kulekulira nsubira yabadde mu position okulisivinga ebiwandiiko bino okulisivinga ebiwandiiko bino walabye kyabadde Kenya abavubuka bagenze on streets bakiriza Polisi nekola bonna kye yakoze naye at the end of the day President Ruto yavuddeyo n'agamba no there is a gist mu kintu kino abantu kye bakola ki kye boogera kwa abavubuka because abavubuka generation eddako yaabwe bwogaana okola ku nsonga z'abavubuka olwaleero next time abavubuka bajja tuka ekiseera nga bakubanja ekyo kino ky'osanga omukadde w'emyaka ensava atali mu kusimba mwanyi naye nga yamala emyaka nkaaga mu mwenda eri egiyise ng'ekibanja kino oba yakisikira naye nga takikozesezza kukisimbako mwanyi mu myaka nsanvu ate atandise okusimba mwanyi kitegeeza nti ayina by'ataakola kutuukirira mu biseera by'obuvubuka to me poliisi teyabadde nenkanya kugaana bantu bano tu bobo baganye hawo n'olunaku lw'ejjo ku mawulire ag'omukutu ogumu badde bakulaga nti waliwo abaakwatibwa ku kitebe kya Nuupu ekavule omuntu omu akyabuze tu abannamateeka bakugamba nti balipootinze bano abazze ku order naye abakyali eri ni mu detention abakyali ku bitongole ebiketta n'okukola kutya ate abo bote boogera tebanana kujja ku presenting wako ki mu makooti ag'enjawulo so nga mu tteeka kiba kirungi mu ssaawa 24 omuntu bw'oba onkutte DPP n'abalala bonna bonna abavunaanyizibwa ba state ne bani bonna bitongole by'amateeka bibenga bipreparinze ensonga zibenga bazirese ensonga zino ensonga bazituusizza mu baamateeka bwemba ngwana beiro ngisabe bwemba sigwanidde beiro ng'omusango guli capital ntwalibwe enterekebwe n'abantu bange bamanye gyendi okusinga okubanga atembuze bubuzi aho wenyini poliisi okwata abavubuka bano abaali bagenze okwekalakasa mu ngeri y'okwekalakasa okw'emirembe okulaga obutali bumativu eri Anita Among right honorable Anita Among speaker wa parliament ekifaananyi kino abavubuka kye baasiize kuba sifefe kaba na Uganda ensi yonna okutwalizibwamu abatunuulizi b'ebyobufuzi abatunuulizi b'ensonga speaker Anita Among mu kalya ye ey'ebyobufuzi n'ebimusiigibwako wamu ne paalamenti okutwalizibwamu ffe nga bannansi oba nga abantu abatulaba abali emitala w'amayanja oba ensi endala erusi zetujjako obuyambi kirikayo kifaananyi kya paalamenti nti olukiiko olukulu olw'eggwanga ate lufumbekeddemu obulyake n'obukenuzi ku sente z'omusolo za bannansi webale nnyo webalire ddala simanyi ddiini mukkiririzaamu naye oba oli musiraamu oba ng'oli mukatuliki kati nze ndi mukatuliki senga ekereziya entwala eyevvumba Kashori parish nga parish yange bafadha abaliko babwana mukuru n'abalala n'owulira nti munee bwana mukuru baamukutte mu looji ng'alina omuvubuka gw'asiyaga kitegeeza bwe babadde bagenda kungatta ku lwa mukaaga olwaleero nga lwakubiri ntandika okunoonyekereziya endala gye banangattira kati olwaleero bwe tuwulira nga paalamenti ate kitandise okwonooneka okuva emabega awo ekisinza okwonoona paalamenti gwe musimbi ogwo n'ebijolobera ndoze bitambulidde ku mirimu gy'abammemba ba paalamenti omubaka wa paalamenti abeerayo nze omubaka wa paalamenti antwala owantu te constituency duli mu ansad baakulaga tiyayogere wadde ekigambo emyaka ebiri n'ekitundu giyiseewo nga tayina kigambo kyayogedde wadde ku floor ya paalamenti ngoje okuli okulonda agende tagenda nti yes no naye okutwala ensonga nti zino mu constituency gyenva kino kyekiriyo byonna nga tokirabye kati byonna byonna paalamenti gyatuuka ekiseera ng'erimu abakuba kampeyini banee mu nsindikayo nange ngende ndyeko sitayiro ya mugenzi katolo bwama
nga ebyokuteesa n'amakulu agava mu parliamenti mpaawo. Wabula ng'ekisigadde bantu tugendeyo tutuukeyo batulayize tuyisa amateeka agatufevalinga tweyisiza omusimbi tweyongeza omusaala kati ky'ekifaananyi parliamenti kyetandisa okulabirako. So edda obanze natokwamu n'enfuna n'ekirowoozo kozi oba parliamenti yenna eyawulwemu ababaddeko ko mu parliamenti abantu ng'amakumi ataano babenga batuula mu parliamenti eyawaggulu. Fa abalala bakagenda because my dream is also to be in parliament at one time. Nekitandisa okufa n'ogamba yii honorable nti bwegamba nti olakitandisa okufa ogenda n'olabange wantu gye wegomba okugenda mbaka wa parliament recently wano mu debate yabaddewo nga honorable aliyo nga alese gundi ku floor ya parliament duwakiti mwaga tukyogereko wano yavuddeyo n'agamba naye I don't know Luganda naye buli jjo ntwala w'ekitiibwa ng'ekigambo ekiki ekirungi kumbe it is connected with corruption. Ngani nge ekigambe ky'ekitiibwa nga kiweddemu olw'ensa saate olulingo omuntu okuyita ow'ekitiibwa kati sime na tamu gye tugenda funa mu Luganda bwembanga munnanga omuntu omukulu azze nga bwe nkozesa ow'ekitiibwa abalabaga na kitegeera ng'omuli w'enguzi paalamenti wano tetusanyusiza ate tweyagaza nga bannayuganda ate era ne wetugenda wabweru w'eggwanga mayinza nalimba dekwako ku mawanga bwe oyogera nti nava Uganda bajjukira Idi Amin. That is the first hey, where Idi Amin was the president. Ninga lwachi munjukira nyo Idi Amin. Hey, Idi Amin. Ninga wantu ino president Museveni yesa akala kasemiaka. Na yenga jesta abayizi bokabo yogera nabo bantu bosisinkana nga munanga emva mu Uganda. Idi Amin nga bamujukira ali ku fingertip. Kakani wano tunabatu ogera munanga ovaluda anti mva anti mu parliament wali parliament Anita Among soka bayiseteka kaba mayi mvazungu eyo nabo basegusegu. Eri ebisiaga which was okay. Kusinzira ku buwanga bw'eggwanga Uganda ne bannayuganda ne betukkiririzaamu then ekyokubiri n'owulira nti parliament yo yennyini nnyini ey'eggwanga Uganda bw'ogendayo weegerera omusaala parliament yennyini nnyini ey'eggwanga Uganda bwe bakulonda oyita abantu bo bonna bonna n'obajjuza mu bifo wali baddukanye parliament ekifaananyi kisiigi wakati kigenda kubonyabonya abaliddawo bwe kiri. O family yabasezi omusezi alabikamu omu naye mu generation eziddako satu nnya batu kukubanga babati family ya gundi family elimu abasezi naye ng'omusezi historically waba bali ba musezi kitambo baba bali bakimuloze yali yaogu omu kati ne parliament yaffe egenda okubeera parliament munnange bwe mugenda ewaabwe tebaba siriyasi munnange so parliament etuyambe esokeddeyo ku drawing board manyi ebintu ebisera bisinga bwe bobere uwe wakanga mulwanagana gwe ne mukyalawo bodayo ne wekebera osobola okumanya that this is now my problem musomesawo wenyini parliament yonna eyina okuddayo ne yetereza oba abamu yonna eyina okuddayo ne yekebera kubanga ensonga zitambulidde nnyo ku right honorable speaker sieka kati speaker wano gwe tulabe ya frontings naye aba opposition baadde bawulwanyisa mpuuga aho wenyini tugenda kujjawo aho wenyini akubaka lyo nyangu yiza na ye okusinzira ku biwandike bizze oba envumbo gye badze bateka ku speaker alaga mu parliament yasinze okufumbekera muka wefube w'obulyake n'omukenu zimu gwanga kuba jojuzi wano mu UK bamuteka ke envumbo n'ebibogagabye twagenda wani Dubai oba mu United Arab Emirates awo nayo ne bamuteka ke envumbo ku accounts ze yainayo n'ebirala ebyatala bikira mauli wabula kale bano ba commissioner ba parliament kubanga honorable Sechikubo abadde ina motion jatambuze censorship motion yokunganya emikono 17 mu batano basobola okuteesaako ne ba honorable Lyon ba honorable Wensame wa Sambia County gondi kakati okunganya ku emikono okwo Lyon yennyini yasoka n'agamba anti speaker wano wetwa kugamba okunganya emikono gweke nyini watulemesa watulemesa nituandika owekitiibwa koti owekitiibwa parliament clerk nitumuandikire ebbaluwa esaba obuyambi mu ngeri ya facilitation transport tugende mu buli constituency yeggwanga tubanoonye bunoonya buli omuntu mutukeko mu constituency wetwatusindika wa clerk kiraka natugamba nti si ayina obuvunaanyizibwa tuddeyo ewuwo wetwaddayo ewuwo ate gweke nyini n'otugamba tuddeyo wa clerk nga kiregeeza oli azannya ki Katemba yazannya katemba n'ekiremwa ate bano ba commissioners ba parliament batula ku lukiiko lwe lumu nawe kitegeeza ye nga yine ideas ze yasinze
tetugumusalira wabula okusinzira ku kisafaananyi ekisiigibwa yasinze okulemesa enteekateeka y'okulwanyisa enguzi mu paalamenti then n'ekyokulala ogenda kunyamba onkone abalabi baffe abalungi abafiza exclusive baagala okumanya ensonga ya censorship motion okuŋŋaanya emikono okw'ababaka mu buli constituency kugenda kuyamba kutya obulyako kendeeza obulyake n'obukenuzi mu ggwanga Uganda webale nnyo webalirira kantandike n'ekibuzo kye wasoose nti speaker ddala yatwaliddwa nga nnamba emu oba aliko abalala kuba kati olwaleero kino njagala nkikugambe bwe nti lina essomero ya Uganda Matters High School Kiboga katugeze head teacher bw'omuwulira oba nga nze ndi baasa ne head teacher nga bw'ajja mu ofiisi yange agenda n'aŋŋamba nti aa abayizi abo nabagambye fees buli omu 99 neri city nkolera za 77 bonna nga bamazeeyo abiri abiri ojaganda etera ojagatera ku simu yange nze wemba baasa w'essomero oba oyina ky'oba oŋŋambye indirect ntandike nange okubaako engeri gye neetetenkanya aleeta 5 mulage nti munnange ono omwana aleesa 5 n'empandiika lisiiti y'48 oziweddeyo ebiri nange n'enkola ki n'engitwala sipiika kiteeberezebwa okuba nga abadde mu ddiiru ez'enjawulo ku paalamenti muddiiru ez'okufuna aba service provider muddiiru ez'okuyisa abantu be bayingizaawo muddiiru ez'okuleeta abakozi n'ebintu byakoze mu myaka gino gyakulembedde paalamenti just tukyabala esatu because buli yali yatuula butuuzi kakiko kakosasi naye mu gino emyaka giri bubeeza esatu azimbye ennyumba eyenkana eddwaliro aguze amapoloti azimbye ennyumba ebungereza azimbye ebungereza bw'abako wakyala agaba bukadde yagabidde obukadde 10 ng'ate akiikiridde president oweekitiibwa vice president ate yagabyewo obukadde abiri okirengera kyegamba nti ebyo nabyo bikulaga nti waliwo ekintu ekyenjawulo ye kyali mu kufuna bwina okubaawo zi commission zoba bagiyita kickback ezikomawo gyali oba commission adda gyali ng'omuntu kati bana abalala bw'oba ddala bagundibwa bano ba commissioners b'otuula nabo nga eri batandise bagamba ayo temumutusindikira oyo temumutusindikira bino katubikwate nti balimu kuteekawo embeera nga unagambe bongo we bamala okumuggyako agaba nange make noise bali mu kuyamba ku munnayuganda atuddeyo wansi ali ku nkumbi alowooza nti president Museveni eggwanga alitambuza era ligenda mu maaso kumugamba nti aye munnange w'oli switch baginyigaddeyo enkulaakulana nti kugamba kafero yayimba nvuga livansi oba ŋŋenda mu maaso kitegeeza yimiridde wamu bw'obanga ddala tomanyi oba ogenda mu maaso oba odda mabega kitegeeza nti awo obeera oli in the state of limbo tomanyi kyakukola oli mu kulinda we binaatereera bitereera bibate nga si byakutereera era tebijja kukola ki kutereera then ekyaba commissioners bano n'okwagala okubajjamu obwesige nga sekikubo n'abalabe bakiri mu kitembeeta kijja kuyambamu eggwanga ku nsonga emu bbiri nti paalamenti eba etandise okusettinga precedence kankuzizeko emabekato mu 2006 otandika ebibiina by'obufuzi ebingi honorable Betty Kamya awangula ekifo ky'omubaka wa paalamenti e Lubaga North ku tiketi ya FDC honorable Betty Kamya atandika okumera obwebindu n'amampa ati FDC emugoba mu kibiina bwe yamugoba mu kibiina ekye FDC n'erowooza nti katumugobe mu kibiina ne paalamenti agenda kukola kikumugoba ruling ya sipiika yaliwo sekandi ebiseera yagamba nedda ekibiina yes kyamugobe naye ati wante tulinaawo tteeka limufulumya paalamenti era webagoba basekikubo webagoba banuwagaba webagoba banseroko mu NRM omulundi guli nga bafuuse ba rebel MPs era basigala nga ruling eri eyasooka ebayambye okusigala mu paalamenti kitegeeza ensala y'omusango omukadde senga obadde ogoberera ebigenda mu kkooti ewa ruling ey'omusango omuki omupya senga kigeza nekiba nti for the first time in history waliwo omuntu omu oba babiri abagobeddwa mu paalamenti oba ku kakiiko ka paalamenti nga lwa buli bwa nguzi gwagenda okugendayo omupya banawe omukadde asomose ojja kuba okimanyi nti lyakamanye ng'akoza n'owebbwa immediately wendiira wenfiira niwe kibanga kisigadde kyakuzanyazanyamu awo manyi kankuzeyo mu profession y'abasomesa oyinza okuba nga omusomesa bamumanyi kyawe yeekambwaza naye takuba
uyu master kasikasito uwayo uwaka yeta damu bya collection echo bakitwa lango libwa ne walogo bamanyi nti bwa kusoka mu kibiina simba sigenda kusoma atajja kunondola lwaki sasoma no mutaka wembu ya mumpiseko kitegeeza nti sekikupo kyebali mu kukola kigenda kuyamba ku settinga precedence ate era lwe kina agaana kigenda kuba kisize parliament ekifananyi ekibi kuba abantu ebitaano abalimu baagala ko 17 era 17 zisayinize kayitwaga tulabo awe 17 bada tukate mu kulonda ate 17 abasayinize ate bakyuke basigale 13 ikitegeeza bo benyini nyine bajja kuba tebayina goodwill erwanyisa buli bwanguzi bantu tebagenda bago ba mu parliament nede kaba bajje ku bukiiko tebagenda bali isa na yente akabanga kebabera babajje ku kya parliament yo chaino omaka gumu na ekitondo na ekintu okubanga ekyatambula abagala speaker resignize tichija soboka ekyo nkikugamba gwe lwaki wano namuganza ne parliament yakola ne yefulubenda ne ekola ki ne mujjamu o ne mujja ko obwesige newe bade bakoralisha for president Museveni te yamunyenyeza asigala atulanga minister taina na chi yamukoze ko ya taina na asobye ji yamulabye ko kitegeze ekyo tugenda kuchogera tulimo kuchisaba na ye tulimo kugamba omanye kuyege kuji goodwill tedi mu bazungu eri nalaba ko omutendesi w'ompira Roy Hodgson bwe yayogerwa konti mu Crystal Palace oba mu timu endala ziyatendekangamu yadumulanga omusimbi gwaguze omuzannyi naye nga kyaddala amuguze sente ya wansi ku butendesi bwa Bungereza yamalako ennaku 72 na resigninga kwe kuleka wono naye yaka resigninga Southgate yali mu myuka wa Hodgson kitegeeza yo kiri mu bazungu nita mongu obuyinza bwokka bwokka bwe bamwetoolozaako olwobi nno kuzino nga bwokka ba paalamenti bavudde ebugiso bavudde mu Arua bavudde ludda wa ng'ebula bubuzi ddakiika n'awandiikira kiraaka olutuula nduyimiriza kati ne luli olunaba olw'okumuteesaako nti bannanga olwaleero lwe tumugyamu obwesibe kukola kutya ajja gitwala mu liseeso okumala omwezi nga bakava mu liseeso kati ky'ovola bankugambye nti paalamenti eyo ndoza kyakikozeemu yekka yekka era akyali ow'ensonga ndowooza bwe mbo bakutimba kipande kya bwerufu mu parliament yali mubaka ngava mu mbale yali zayininga yali amanyiddwa nga Wilfred Kajeke yali mubaka ku tiketi ya FDC era mu by election eyo leeta jaka wa manga wa mai mu by election eyo nti ye kyali kimutute mu parliament okusinziira ku ye era bwe niwe bwo mugugolinze ko Wilfred Kajeke nti kwali kugenda kulwanyisa buli bwanguzi n'okukiikirira abantu nga batuusayo ebirowoozo n'asooka natuka mu paalamenti ng'ejjudde abantu bangi obudde obw'okwogera kyenkana mpaawo kyakubiri ng'obuli bwenguzi bufumbekedde mu paalamenti n'ateeka wansi tawulo n'atambula n'akola ki n'agenda kati olwaleero bonna bonna abaliyo omanye omusege we gumala okuwulira empisi nti empologoma emaze okuteeka wansi envubu nga empisi zijja zeesomba nebino ebirala bayita voluca kyekimu ensega nazo nga zijja nga zeesomba nga zimaamira ekitiddwa kati paalamenti gwandiba ngufuuse mu nyago that is my conclusion gyenyinza okulaba kati ku paalamenti olwaleero nga bwe kiri kwegamba censorship motion eno eyinza otutaasa kuba kamishona abali ku bukiiko bwa paalamenti naye eyinza obutatutaasa kujjawo right honorable speaker mu kifo mu position mwali nga speaker wa paalamenti definitely no egenda kujjayo ba commissioner senga goodwill we neberawo nero jja ku abasayininze bwo jja ku jja wana mukutesa sirutulonde tulonde baba bamanyo kweli na balala abati doteka wali ekirwani ekirowozo za kuvanti ate kiracho ino okulowoza bwe kina abango okulonda kuli open kusinzira speaker wana sarobo kola kutia jja kulaba ngira kirozo kiiseo babule kina agenda mu box kisobola okuyitawo Amina seba. Aho wenyini. Obuli bwenguzi kabufumbekedde sawa zino mu ggwanga. Banji ne kubana opposition abavuddeyo ne balebukira mu kifaananyi ky'obuli ake n'obukenuzi eri nsimbi y'omuwi w'omusolo. Emabegako wali twali tuyina Oweekitiibwa Mpuuga mu saga y'emu ya corruption nti yabba miliyoni bitaano yewa miliyoni bitaano biki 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 n'ebyogerwa bingi yali muna opposition muna Nuupulu kulwe kankitwale bwentyo yali muna Nuupulu kulwe. Aho wenyini akaseera kano ndoza wiki ngewedde mabega omuliro gubadde gwaka ku Oweekitiibwa Joel Ssennyonyi leader of opposition mu parliament nti naye yabba
nsimbizo miwo musoro bilioni mu bukade rusanvu obuli hake tebukomye mu parliament kuludda luli eri luli mu government wabula nene wafe mu opposition luze ate fab opposition kanchitwale bwento nga tweyogerako kafe aba opposition tubanga fetch fananyi ekino okulwanyisa obuli hake n'obukendo zimu parliament wabanga jidala kitufu jowero senyonyi nga dini rubowa sava bwagamba yabba kumusa kati guli mu koti tetunaba kuulira koti yalingiyo nana ye guli mu koti dini rubowa sava yaleto alaga ino obujulizi nebyogerwa nti okitiba jowero senyonyi yabba milioni tusanvu yabba akaombi kamwe ne milioni tusanvu ekifananyi ekyo kireka walida opposition nga ali musageze kikula bwekiti webale nnyo webalire ddala ndoza literal omusango ogubanga gugenze mu koti tetwali guwadde sauti zaffe ffe nga ffe lwaki ntuba tuli mu preemptinga ebiyinza okubanga bujulizi obugenda otwalibwa mu ki mu kooti naye kanjogere ku gwampuuga lwansonga ogwe teguli mu ki mu kooti sinaakuulirayo kooti eriga nti eri mu kunoonyereza oba kutuuza ku musango gwa Mathias Mpuuga bw'oba wasomako history wa South Africa wasoma ku Great Trek ndowooza Mathias Mpuuga akyali mu process ya Great Trek mu byobufuzi olugendo olise magendo gye yatandikira ali mu Mengo Emengo naavaayo najja musubi 2011 musubi 2011 naavaayo najja mu DP naavaayo najja mu DP block DP block avudde ali mu nupu kadeka biri abiri mukaga aira inajalaga ruachi ate nabo wetegereza historically jabadde jayita aleka amazotta bangula na bwamalo tabangula yene yongereyo ku lugendo lwe kakati mu byonna byonna nze njagala nnyo bakibayita walk the talk bwonga n'okubemva ne tuwulira ekironga ntamu bagisano ku detata egumba limutuze abadde ali mukulya ku kyennyanja oba ali mu kiwuuta enkeera kizibu kya kujja bubbi mu baana abo kati Mpuuga ina gurupu emutambulira ke ye mutembeta Masaka munnange sisuubira in whatever way nti abantu bano boogera ku honayo Mathias Mpuuga nti byakongera kikumi ku kinnaakyo it is true naye akikkiriza naye teeka weli kugamba ye yali badde omanyi wano munna Uganda tulina ekizibu sorry ndoza kigambo ekyo kisikaluba nkyenyu kutatawo naye ndoza tefe kitukaluubirira nnyo oba okuwulira nti gunsingidde ddala kuba naye muntu akola ki asobya kati tu ekigambo ekyongerezebwako eri abo abamuvunaana n'okukola kutya kikutwala okugamba ne badda tuli mu katemba oba ebyobufuzi ddala byaggwayo neddo byobufuzi oba ddala byaggwayo kati twasigala kubeerawo nga tunyumyamu oba ddala opozisoni ya Uganda yeri yogerwako nti omuntu agendayo n'afunayo kasente bwamala okukafuna n'atambula n'akola emirimu gye n'azimba zikalinaze n'atadda naye ekyaddala nsijja kwekwekerera honalebo Mpuuga akoze bubi nnyo oludda oluvuganya kati naba NRM bonna bonna owulira nga baba wa reference amnedde yali lead of opposition wa maliwa commissioner udeki yakoze obukadde bitano ate bafuba okulaba nga yomu kubasinga sente era bw'otunulamu ye yafuna ebitaano abantu bafune ebina kitegeeza nti ye bamutwala nti wansonga nnyo mu nyago guno bw'aba muyizi ye yali yaziga kakati bamuwadde ekisambi kye bamuwadde atenga ensolo ya gisse bamuwadde obukono kakati buli abasigadde ne bagabana akabagoba kwe kali obukadde obwali bufisse ne batwala ke ebina ebina conclusion yanga wonna ekifaananyi ky'oludda oluvuganya kakati webanga ebadde saati njeru egenzeemu chokureti tetumanya oba tunafuna sabuni ya munaza avemu kuba wese biri badde bisote bya bulijjo twaligenda tufuna jiki nebira naye kati olwaleero nayo nyini bwe tugenda okunyika mpola kuba kati obasa ekyo ng'ekifo kyennyini kya lead of opposition kyekiriko obuzu kuba nono naye kigenzeemu kati bitandise okuvaayo naye katusabe nti si lugambo bwe rubanga lugambo era kooti ejja salawo emuliise atule yakulembeddemu olugambo bwe rubanga byaddala kitandika okuwa munnayuganda ekyokulabirako n'ekyokukola nawa waayina okudda
ko mwina remo buli bwenguzi bwe bana baliwo wokawoka wano mukulonda akalu jesse kakonda akalu akabuli jwana okulonda mukulembeze wa nakwatida furaga oba tuina sente ibisire bisinga tuyita wu ibukubaka kuwamba buwambi dira akategese muwe sente ne katine opposition kitandise okubanga cheyoreke ekintu ekibye nnyo walono mubaka oyali mukyala bwe bamugamba ko nti enjala egenda ogwa mugwanga temujitegedde yaddamu bulungi nga yena yekangaziza afe enjala tuba twagira abantu batu ekimanyi nti ejjagwa wabula netugirinda egwe osobola okukulira ko sente Kandoza. Ninga ate mubaka wa parliament aina ba chikirira. Aina ba chikirira kitegeza nti bogamba nti kuba ekitugemesa. Kufuwa kulabanga obulwadde obaka uka akaleta polio, akaleta ndibagataka nogema malaria, akaleta diphtheria, akaleta tetanus, akauka bakatanga tikana bakunkwata. Niye bwo kalinda kamale kujja. Ateka nkwate. Atoli okota niko kujjanja bandoza prevention ebeda agenda kuba chipo kusinga chi chua byonna my summary opposition tu ino kudano tuetereza ari tu ino kubera opening obudde bukyali bona nirano puchi yakolo okuwani ko musajjono olumu kyali muko gamba bala banange byali badde bya munju ndya bya mama bwe bubbi bo badalango olimu kulya ya mama lwacho bilira munzikiza lwacho bilira munsa unatapiteka kusowani soche kinzo kogera nenga fenanga betuli bananchu kachuka sako na babaka abalondebwa ensanji zino mwami mpuge mabega kao katusha aliko nsonga ya mwami mpuga yenyini tumaliliza mwami mpuge mabega kao yeye nyini ngeya lead of opposition ngeya li vice president mu Buganda region opposition yavayo ya ina mukolo gumu ko yali elisaidize miti ya neyo mukuzika na agamba abo bananupu banyi banjaga banyi ba mwenge nga bisindikiriza omukulembeze we yali omukale katugambe yali omukulembeze we omukale yinzo kuba ye wagula afuka defect nga bisindikiriza yali omukulembeze we era banje kubatunulizi bagamba mpugo manyi de president waffe atenga yakulonda awo nawo badde omuyito otyo munyi wenjaga sagazi neno mpuga ngabo yali yakiriza ndi kale kitufu sente zonna zitwala wadde yagano okwetonda ngabo yali yakiza kyali kyetagisa okudda mu kulengeza abegezaako kuba oludo oluvuganya gavumenti ateka bali bakamaapo mu opposition katika ngambi nga onalaba amuli yati bwe yali ewamwe mu FDC dada ku Dr. Besigye n'alengeza kya magezi kya bugunjufu kiraga ekifaananyi ekyampuga ye nga mukaliya ye ey'ebyobufuzi na lyanye eryemanyi lyayagala okwolesa gye bujja mu maaso eyo nti asobola kuba yagamba buli kifo kyonna akisobola tunabeera nga gwofunye nayo obutakkaanya omulengeza bw'otyo ekintu ekyo kyankubira ddala wala nnyo bwe nalabanga honalebo mpuga manyi nawe mbanga nkyawaganye muko naawe waliwo ate extent kwentuuka nti repair tekyasoboka manyi omupiira gwa pepisi bwe guwummuka namusumaali repair ebeswa naye gukuba akabundu ebiseera ebisinga ate eba tekyasoboka guba gwetaaga mupiya kakati abantu Bobi Wine yasiba enviiri Bobi Wine yanywa enjaga Bobi Wine yakola video ngafuwa ekikkalanga anywa sisha era yamumanya teyamugwako obugwi ate mpuga teyali ngazaliddwa Bungereza nga bwe twala byono omuzanyuma ya Kaporodosi gwe twazanyisizwa omupiira wano yali yazaliddwa wano abadde wano akoledde wano naye kivande yane nupundoza yafuna ambulera nga kakabonero kayo manya ambulera tujetaga mu situation ezibidi waba wakasana akamanyi nga tujijayo waba ye nkube ya manyi nga tujijayo kati yamukoze sanga ambulera kusobola kugusa bibye kutuuka mu parliament ate namubera kumpi namusekeeterera namuwa n'ebijolobera ebirala ebiyongera ku parliament if he knew nsubira omuntu alengeza abakulembeze bwati presidential material yatalaze eggwanga lino najja n'abawipinga n'abaleetera obukulembeze obwo bwe mulimu olwaliro badde muyagaliramu n'ebitiibwa nebibeyongeddeko n'okukola kutya okumuyita omunywi w'enjaga abatamiivu kyali kyetaagisa era mpuuga teyasiko walinzi mpuga teyasiko walinze bwenebagamba munnanga owempaka akunama ebirigundu munnaye ogagamba okunama enti ate entya kati yazzeemu yanaakunamu omulundi omuki omulala otherwise yali kyalibadde very simple okusirika omanyi okusirika kuno kuvumula ebintu bingi nti buli wosirika toyongerako tu buli woyogerera mu busungu obungi ojja kwogera ebiyitira kyakusatu
buli wo sirika ofutani kufuna thought entufu nga okay wano wechino wechali badde chovola ba mu profession yobusomesa omwana bajjana akubuza ekibuzo ngo badde oludde okutunulawo obukola kutya nti omuwamu akadika babira abalamuzi ogenda wanti kota jimiriza mu dakika abiri loja jimiriza mu dakika abiri addeyo yeke nenyeteka peno kodi nebirala omuntu omusango guba gumusinzo ono kiriwe kibonereza ekisemba yo kuba ekitono mba site kiri ku finger tip bwe kibanga ekisemba yo kuba ekitono ndi kye kino kakati ye koti agitawanyiza atya abajuliza abatawanyiza atya yagenda kuzwa omusango ngali mu mudo ki nagamba nti ane dole ajja kusuba wakati we myaka 5 obe nsanvu anagamba kati gwe oli wasiba myaka 4 ngasinzide kwiro nani nabye nsokola ki okumenya so ekyo kulangira abanyibenjaga bibadde bitya naye ina weakness ezonga kati mbobuli mu history jako ya munango gama mpugo no mubi mpugo abadde atya naye abakulengeza abakulembeze si kituufu okugamba nti munange kino kiri kitya tuleme kubanga tusamba ebyo bufuzi ngagwe bigusa kicho noko yito wa mageza amanyi naye nso bina eri ya mu bulamu bwo muntu akasebe dalanga njogera questions chemanyi ekibina kyobufuzi gulinga mupiira bwembanga gwe Cristiano Ronaldo manyi nzo mungu yali omwagizo Cristiano Ronaldo nenduka ekiseranga sikyaganda kulaba kapiira mwali bwotuka mu box togaba gwai nokube wakipa nze mbasikiriza nayo kati naye afuuse nga Cristiano Ronaldo nti bwatuka ye mu box yesala asala omupiira ne bagumujjako n'ata kuba pasi kuwa munne mutebi gye bigwera nga omupiira guwedde 0-0 naye nga wabadde open chances wadde osobola kubira mu goole 5 so ye alabanga muri kimwe kirungi kina kuba nkimwetololerako chemanyi chayinza okukola chemanyi nze kyenda banga option yayinza okukola kutandika formation yiyo b'ekibiina ekiki akikulembere bwe kiba kimuyambye okumutwala mu parliament we randi good bwe kiraate kimuyambye it will be one of the regrets za jjo okwevuma bade tweyanze ega batuuliriza Fizz Exclusive tujiagale tujiwera x tujigoberere kubanti abavubuka abato guno omulembe gwabwe banga abavubuka bana abato bakozesezza digital information okututuusaako ebintu ebitambula maaso mu ggwanga because tetukyalina budde buliza radio naye simu yaffe tubala nayo buli kadde tetukyalina budde butambula na kaseti eri gye twatambulanga naye edda naye kati eno yo tambula nayo buli space gy'ofunamu abadde agenda okugenda luddawa osobola obasanga ku simu yo buli wamu w'oli wonaona mu nsi yonna so botambula n'ogenda ku kibanja kya YouTube Fizz Exclusive ojja kube kutuuseeko ntegeezaako n'abala na mikwano gyange mbona gye muli mu nsi yonna ludda wa Sekizivu Steven nti banga lye mmaze nga ndi muna FDC noza najikwatirako kone bendera y'okubaka ba parliament constituency ya Ntwetwe nti nyongera kwagala nnyo kutambuza byabufuzi bino mu ngeri eri mu kuinspiringa abala so si buba malamu maanyi. So nakuzo omwezi nga 28 ogwo mwenda 2024 ngenda kuba nyanjulwa omukyalo wange nabakamali ya sumputa mu makaga abazadde be so naona gwe naba 28 ogwo mwenda tumakinge wawe nakuzo omwezi 28 ogwo mwenda tugenda kubera kumpya ovumba mu maso ga kerezia obo watu tuseko kerezia vumba watu kikawo so nekyale ekisembera yo ddala kubiriza bonna bonna abayina okusomozebwa nkwekuusa ku mwana bamukutte omwana yabadde defiled wabadde w'okulwanagana so nkuyambako batukuyambako ng'ekitongole kya Community Health Advocacy Association of Chankwanzi District okutambuliza omusango ogwo n'okufunira munnamateeka obwereere nga tukolagana n'ekitongole kya Center for Health Human Rights and Development bagiyite SEHAD nti tukuyamba omusango ogwo ne tugutambuza omusango n'ofuna obwenkanya so tuyina emisango egy'enjawulo egitambula mu kkooti wano ekiboga so ne mu kkooti esookerwako ekya Nkwanzi bw'obanga oyina ekyo nno ekikusoomooza oba mwana oba muntu mukulu oba mukadde kasa kibanga kyekuusa mu bufulufulu bayita sexual and reproductive health and rights sibyattaka sibyatwayombye ebyo nabyo byonna tetubikolako wabula nti ensonga ezeekuusa ku kikula n'omukwano ogutayise mu mateeka oba okujjula ebitannajja so kyetukola nakyo so buli ali eyo mbeeyanza nyo mbeeyanzeege Sekizivu Steven
programs officer kuchakidi wajita community advocacy association of Chankwanzi district sentebe FDC Chankwanzi district byebitonto nabyo nyinza okubana byonga tusharinga wanu mwebale nnyo mwebale ddala barabe fabalungi tweyanziza tweyanzege tubali no musomesa sikizivu Steven ngawe yakunyonyode mu party ya sose musomesa mutendeke wa geography na ICT bawajite computer mutunulizi wa bufuzi ate ngana ne kitongole chakola na checha ICT mu bendo bendo lye Chankwanzi tusinzide wanu ku Uganda Matters High School ekiboga yatugambye kilomita emu kuva kiboga mu town nga Longo Bamusuta Road. Bado mweleza au chinji sande, omuzira ndiga muna singo we nsonga, kama ambasivu. Anedobozi, Sandy Jajerod, deputy teacher Uganda Matters High School Chivoga. Kusoka datuwe anzo kutucharida kukusumeo ya felino, ila Uganda Matters High School Chivoga. Tuliwa sanyufu nyo, era mkakasa watufulava na watufuliriza. Ntisumeo ya fe, ditambula bulungi. Abazadde mwebale kutuwa abaana somero likuze era abaana bawerako era tukyabaagala olw'ensonga nti essomero tuligaziza ebizimbe tulina kati bingi nnyo tukola bulungi ku O ne ku A level odi curriculum twagimalako nga tuli mu first grades ya 28 nga best alina aggregates 10 A level tufuna abana bonna bafuna two principal passes bafuna points 18-19 ngela last year 2023 betwakola nga kusomera program tutandisewo ne vocational abana kutunga bya learning ebyo webiri program eyo tuziddukanya welding nayo tu ina section yayo twagala omwana tufulumye omwana ali holistic abenga asobola okufittinga mu Uganda oba mu the world because nsi afuka it is global norwecho omuzadde nayagala omwana okulaba nga amala okusoma nga alina kya